Bannange, sirina bigambo bingi nnyo olw'essanyu. Weewaawo kyetuliko si kya ssanyu, naye nina essanyu, nsanyuse nnyo okulaba nga muzze ne mukkiriza era ne mujja ne muwulira okusaba kwaffe, ne mujja ne mujja ne mubeera wamu naffe nga tujjukira omwami wange, taata waffe, mulamu wammwe na buli omu kyamuyita. Bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Saba Omukama abongere amaanyi. Sirina bingi nnyo wabula okubeebaza, okubeebaza. Ntwala omukisa guno okwebaza omugenyi omukulu, ssebo taata, tweyanziza nnyo ozze mu bigere bya pulezidenti. Tweyanziza nnyo, tusaba tuuse obubaka bwaffe nti tumwagala nnyo, tusiima nnyo byakola, era tujja kwongera okumwagala, okumwagala, okumwagala ng'omugenzi bwe yali amwagala na buli kimu kye yamukolera ne bye yatukolera byonna. Era omutwebalize nnyo byonna bye mwatukolera mu kuzika. Tetwafuna kiseera kusobola kubeebaza, naye akadde ke kano mwenna mwenna tubeebaze. Bannange abatubeererawo mu kaseera akazibu, bannaffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abantu abazze olwaleero tukakasiza ddala nti ba mikwano, muli ba mikwano, kubanga olunaku lunaku lwa kukola, muntu kunoonya kyakulya, naye muntu bwe yeefiiriza akadde nga kano. Waliwo bendabye bakojja bavudde e Luweero, waliwo abavudde e Masaka, abavudde wa. Omuntu bwayefiiriza akaseera kano nagamba katugende tusabire munange, omanya nti wa mukwano. Omugenzi yalina emikwano, yalina emikwano nga mingi, nga mingi ddala. Ate naffe mikwano gy'omugenzi, naffe tusaba muleke kutusuula. Omukwano ogwo gwe mwalina eri omugenzi bukontinuinge naffe abakyaliwo, naffe tujja kubaagala nga nammwe bwe mutwagala.